mikwano jange webale kwekumira ku Bukedde TV. Waliwo abagamba nti abakazi babula ate abalala ne bagamba nti abasajja bannaye babulako. Naye nga babula batya nga nze Philip Kagwa wendi embeera eyo yeyandeeta okubeera nti malirawo ddala bannaye musobola okubeera mulamu obweyagaza, musobola okubeera mulamu obatambulira obulungi. Mpozi n'ekirala, bangi basobodde okuganyula mu pulogulaamu eno nga basirikidde eyo. Bannaye twagala mukomewo gye tuli, abantu bamanye nti ddala ebintu bitambula bulungi. Kyomina okukola tusobola okudda gye tuli ne tukwatagana bulungi. Bakaita kadagala munamu wakadagala kumbe nga manya omuntu wange. Namusomono ne muyiga ne muwa obwongo kuva olunaku lwe namulaba. Esula zikulukuta masanyu zisulira munziye. Akatayika sala ne ngoberera, goberera omulungi gwe namatera. Amannya gange nze Hadija Nantongo, mbeera Makindye. N'emyaka 27 nkola mu dduuka. Noonya mwami, omwami ng'atandikira ku myaka 4 mpaka ku 5. Omwami nga musiraamu, nga omwami muwanvu ate nga si mutini nnyo. Bwe njagala omwami oyo waffe tebakkirizana nti batali basiraamu olwomu muli basiraamu tebasobola mmukkiriza, ne bw'oba omulina awo takkiriza tebasobola mmukkiriza. Kyoyagala okugamba olimu eddiini? Ddiini mweri naye nga si nnyingi, ate saagala batabuliiki bana basala empale sibaagala. Njagala omusajja kale yeetwala bw'atyo musiraamu naye nga talina nnyo lugezigezi okusala empale, bavayinira n'olugezigezi akugaana osiba enviiri abo sibaagala. Njagala omwami akkiriza okugulira ekizigo okuwa ssente z'enviiri bw'atyo bwe njagala nga bw'omusaba, ate saagala mwami mukodo. Omwami mukodo atama awulidde, nze njagala omwami agaba. Mulongo wa kawawo goba kawawa, Hadija ngoya ka ndabonyirira. Olabika onkiina, sinyirira nnyo. Omubiri ogukuuma otya? Bwe ntyo neebeezaawo. Obulamu obusanze otya Hadija? Obulamu sibusanze bubi nnyo nnyo, tebumpisizza nnyo bubi. Tebumpisizza bubi, buntambuzza bulungi naye nga nkyabasajja bo bampisizza bubi, tebampisizza bulungi. Kati omwami gwe njagala, njagala nga alina omwana naye kuba nange nina omwana, omwana omu. Kati naye ye bw'aba alina babiri tewaba buzibu. Ky'ogamba nti obaddeko mu bulamu obwo obufumbo? Sinnabubeeramuku. Guno omuzaala otya? Nga nawe w'obimanyi, nafunayo obusajja nenfuna olubuto ne mumuzaalira omwana. Kati omwana oyo ndi naye, naye ng'omwami gwe njagala okuba naye nasobola okundabirira n'omwana wange oyo. Ky'ogamba nti ebintu byali byakubaatisa bubaatisa nga enjogera ennaku ze bwegamba? Bwe kyali kubaatisa neneetanga nga nfunye ki olubuto, kati nenzaala omwana oyo omulenzi. Kakalonje mukwano kakume tujja kuba bulungi, mu bulungi ne mu bubi zejiba nawe olubeerera. Ndikumira kukwe akasa kakalonje mukwano tujja kuba bulungi.
neetaaze essimu yange eri 0756 14 51 44. 0756 14 51 44. Amanya Lubega Chalisi Nanzali Walugazi Emiaka Nina Abiri Mwena Nganonyo Muchara Wemiaka Abiri Kwasa Tumwetano Ngalina Omulimu Obuvunanyizibwa Omulungi Kubanga Nange Nkola Tusobola Okukola Amaka Chokulala njagala omukyala nga mulungi nga munene si munene saagala mutini singa kwetaaga munyankole n'omuganda n'engobera luddawa mbeera mu mukono kati mukyala kyoyo gw'otunuulira nakkuba omukyala gwe yali tulina nakkuba ye mukyala nga Saga mumpinyo chai na kavina nga mulungi mundabika ngo mutunulako nawe uba otambuddeko naye ng'alagikako mu banno nga nti oyo mukyala wange tebakuyisa mu maaso buli akavina kalina kuba kenkana waako kale nga si kanene nnyo ng'alina figa ng'era omukyala era ng'ennaku zino enjoga ennaku zino ng'alina figa Banga byakoza koza Ubyatawa Acha onyibide Ubankwe samba Iwontamide Mwenechi inza kutwa ila banga choku mwetegereza Doze miezi nga munana Kumwetegereza Obe tanu kale Protiba tusomu kubako Anti Omuganda agamba nti akwata empola atuuka wala ate bugubugu si muliro olunomu otya obukuumi ebbanga eryo lyonna ly'ogenda okumala ebbanga eyo nze nsonyi ajja kuba nga neetegereza ajja kuba nga neetegereza kubeera omuntu gw'oba oyagadde obanga omwetegereza tusobola okubeerawo Mize ekijo oyina nga ggwe. Ndowooza nze emize egyo gye nnina. Njagala nnyo omupiira eby'emizannyo. Nze emize emibi gye nnina. Naye gwe nanyumizaamu oguyinza ndowooza okukyankanyamu ku munnange nti ng'oluddeyo mu kibanda mu mupiira. Gwe muze gwe nnina omubi. Ate mize ekijo otasobola kugumiikiriza. Omuze gwe sobola kugumiikiriza ku munnange. Bwe bwenzi. N'obulimba n'obutayagala bantu bange bafamire yange kati abakwetaaze bakufunye bati abaneetaaze essimu yange eri 0757 256 134 agiwaddiremu eri 0757 Bibiri atanu mukaga chikumi asatu munya Gwabula, gwabula, nasigala wana mulina, mulina, hanti nyanti